Fred Kajobe Lumbuye alias Kemiko ali mukwano gwamwe nti ye embeera ye Mukomera atandise okunafua nafua. Amawulire genfunye munamateeka yagenze okulaba nga mukwano gwaffe Fred Kajobe Lumbuye alias Kemiko ali tino mwongere sala kubanga ebbanga lyamaze mu mikono gy'emitayimbwa kite health status embeera ye y'obulamu awulira si nnungi. Awo nno kikola ki? Twetaaga okisabira essaala kubanga eddagala lya Kowacheri Detention Center toyina mulundi nagumu bw'olinza kulyekakasa. Awo nno bakadde bange olwatta omwami Nalumanya lwaki tewayogera? Bana abasajja tubamanyi. These are serious killers. For them, they can do a chintu chona okulaba nga bekuumira mu buyinza. The Nyapians have been telling you. Ekikwatagana ne Fred Kajobe Lumbuye. Alias Kemiko ali bana abasajja batadde mu sente. Bana abasajja batadde mu buli kimu. Okulaba nga obulamu bwa Fred babutwala. Baganda bange bannamateeka bakola buli ekisoboka. Bannamateeka babikkula ebitabo. Batambula buli wamu. Naye n'omumpe mbalabi katatudde. Tuyina okwongeramu. Tetuyina kuzikiza baganda bange. Government yetake mugiteke kazito. Because I'm smiling a rat. Lwaki mbagambe ebigambo bino? Kati Fred Kajobe Lumbuye munamateeka yenga yennyini angamba nti Katongole Julius mumira asanafu omusajja ndaba anafuwa. Omusajja ndaba anafuwa. Nomugamba kansu ata anafuwa ki? Mu bwongo mu ki? Nti omubiri ndaba gunafuye. Lwakuba alabika musajja mugomo naye nga tulina okumwongera essaala baganda bange. Kubanga ebbanga lyamaze Teacher Fred Kajobe Lumbuye mu incommunicado alabika. Tetumanya abasajja bano kye bakola. Tetumanya abasajja bano kiki ekigenda mu maaso. Tetumanyi what is behind. Kubanga court process tugitunulidde. Ensi zonna zitaddewo eriiso. The Nyapians are trying to sabotage everything. Okumanya bano abasajja bagwagwa nga beetaaga okuziikibwa ng'embuzi. Abasajja bano ne bava kuno ne basasula munnamateeka ow'ekifere agende mu butuluuki asabotaji ng'ebintu bya Fred Kajobe Lumbuye. Kikaabya, kinakuwaza, naye tubagamba bannayuganda yonna gye muli. Fred Kajobe Lumbuye tumusabire. Twongeremu amaanyi. Waliwo abasasuddwa ssente. Ne baleeta zi diversions bano baamale mabirizi. Abo gambye buli lw'owo omuntu ng'entegeera ye eryawo anoonya popularity akozesebwa government. Abo temulina kuba budde. Temulina kuba biseera. Kye tubagamba you focus. Mubanje Fred Kajobe Lumbuye. The Nyapians are happy. Because balaba mudu yokubanja ekende de the Nyapians are celebrating. Bal take away chemyezi omukaga the Nyapians balabenga bakukusa ekyabwe neffe bamumira asanafu Katongole Julius mumira asanafu ne tugamba tetujja kusikiza bakadde bange buli omwakole kyayinokola ebintu bingi biri mu kuyita Fred Lumbuye watali abantu bangi baba obulamu babutwala. Buli kimu bakikola. Amateeka mbagamba gavumenti ya Butuluuki tugitunulidde. Era gavumenti ya Butuluuki mugiwoninge. Kubanga bwekola mistake. Nekola mistake. Baganda bange ekiddako mujja kukiwulira.